weewaawo obadde okimanyi nti mu famire abaana bwe muzaalibwa mukaaga oba bana oba kkumi, obadde okimanyi nti buli mwana abaako obuweereza lwaki azaaliddwa n'ebyo by'alikola mu famire? Era obadde okimanyi nti si buli muntu aloota nti agenda kusamira. Waliwo abaloota ebirooto nga bibalaga buvunaanyizibwa bwe balina kukola. Eri abaloota ebirooto nga ewaka mukubiriza, tugambe mulina olukuŋŋaana, mulina okumanyagana, waliwo okwabya olumbe oba kuteekateeka mbaga biki, nga gwe mu buzaale bwo n'ekikufunyisa ssente ojja kubeera nga mukubiriza mukuŋŋaanya. Kati ng'oloota kuno nakuli kuno nakuli kuno nakuli naye ng'otambula eyo mbasawo biki bwe mutereeza kino bwe muteekawo ebibbo biki olaba totereera naye ng'ebirooto by'oloota tobigoberedde. Ng'oluusi bakusaba kibbo na ndeku na ffumu kufuna maanyi agakusobozesa okukola ky'oteekeddwa okukola. Oluusi ebirooto nga bitegeeza birala, kukubiriza banno mu ludda okumanyagana, lwaki olumbe luludde mu nju, bitefaanaganako bwe bityo. Bwe ky'oba omanya buli mwana azaalibwa mu famire ayina omugugu gw'ayina okukola. Naye bwe mutunuulira kintu kimu kusamira, okitegedde? Era buli omu oli waalaba empewo zikutta ono, oli n'alumwa, oli n'afuna akasajja ku mutima ne batandika omuwalana ne bamwekutula nako, kubanga ono abadde ayagala zikwate iye. Ate n'ekintu kye muyayaanira eky'empewo si kyangu. Abantu abasinga mu famire beenyiigira. Famire ya taata omuto bw'eraba ng'omwana akwatiddwa empewo evudde mu ya taata ono omukulu nga bakyawagana, kubanga badde basuubira nti zijja kukwata omu ku bo. Okusamira lubaale si kwangu. Okusamira lubaale kulinga kutuma mailo 8 ku bigere. Era ebya lubaale si byangu, bye mwegomba. Ebyo bwe ziba zikutte gundi, gwe omulala muli nanyi wandibadde weesunako ne weekubirako ne mu ngalo ng'ekyo kiwonye. Empewo si nyangu kutereeza. Empewo bulinganga kulwana lutalo lw'ekiyeekera. Gavumenti ng'ejjudde naye ng'ate abayeekera muli 17 naye ng'ate gavumenti ejjuza amagye. Okusamirira lubaale lutalo kulwana, kwerekereza, kweresa byansi, ate lubaale bamusamirira mu bwavu nga tolina ky'oyina. Noolwekyo omwami ono alabika nduza yeddiranga by'alina ekirooto ky'aloose naye nga alina ebintu by'avunaanyizibwa okukola. Katwagala tubiwulire. Avunaanyizibwa biki? Waakusamira oba si waakusamira? Okitegedde? Katwagala tuwulire omwami ono eyeddira engabi. Katuwulire. Katuwulire omwami ono eyeddira engabi. Mubuliwo nga si mu myoyo tuli ku nteekateeka za kwabya lumbe lwa jjajja waffe eyatuvaako mu mwezi guno. Naye nafunye obubaka nga tulina ekifo kye tulimu nga tulinga era abaabya olumbe olwo naye nga tekivaayo bulungi nti bwe twali naye nga tufumbye. Kiringa kirugalinga masala abantu nga bakuŋŋaanye bangi. Aha. Kati mubuliwo lwakuba obuzibu mwogera mpola, sigenda kuddamu nze muntu ayogera mpola. Omuntu aweereza audio ddamu ogiwulirize, oba oyogedde mpola gisiimuule owereze endala. Bakati tugatta gwe tukugatta ku mpuliziganya ne tuba nga twogera kumu. Kati omwami ono muwuliwo agambye nti balina olumbe lwe bateekateeka okwabya. Mubuliwo nga si bwa kirooto, balina olumbe lwe bateekateeka okwabya. N'omwami ono yaloose nga kirabika bali mu ddwabya nga bakuŋŋaanye nga n'abantu bangi bonna ab'ekika. Katuwulire. Tubagabula ennyama, matooke, muceere nga tulingira nga bwe banaafumba emmere ey'olumbe ng'abantu baze batandika tutandika okubagabula bonna ne tubagabula ne bakuwaayo. Katukazzeeyo emabega. Katukazzeeyo. Tulina ekifo kye tulimu nga tulinga era abaabya olumbe olwo naye nga tekivaayo bulungi nti bwe twali naye nga tufumbye.
kiringa kirugali nga masala abantu nga bakunganye bangi tubagabula nyama matoke muceri nga tulingiranga webanafumba emmere y'olumbe nga abantu baze tutandika okubagabula bonna ne tuwagabula ne bagwayo buli muntu ab'ekika ab'emikwano bonna ne bagwayo. Omwami ono balina olumbe lwe bateekateeka mwezi guno okwabya ewaabwe nga si bya kirooto we luli mwalaali. Akati yaloosi bakunganye ng'era balinga baabya olumbe, bantu bonna nga bakunganye baweddeyo ne batandika okugabula amasala, emmere y'amatooke, ennyama, ka tweyongereyo tuwulire. Naye ate nze yasembyeyo funa emmere. Nze yasembyeyo ne ŋŋenda wali ningamba nze sinafuna. Ne nzigyawo essowaani kwabaddeko awo ennyama ne banga atwala essowaani nga nnene. Bakutereka emmere. Ne ŋŋenda ne banteerako emmere. Awo nga sina natandika kulya ekirooto ne kiki. Kakati kye kirooto kikulaga bulungi. Baakutisa obuvunaanyizibwa okulaba ng'olumbe olwo lwemuteekateeka okwabya luyimirirawo. Bulijjo omuzadde waka bw'aba agaba emmere y'asembayo okulya. Bannannyini mukulu ebiseera ebisinga bye basembayo okulya. Olumbe baakulaze nga ggwe nnyinirwo. Si ggwe nnyinirwo nti kitaawo oba nnyoko nedda, wabula obuvunaanyizibwa. Olina ensonga lwaki ovunaanyizibwa olumbe olwo luveewo. Okitegedde kubanga oliko lubaali. Lubaali tebamusamira nga waliwo ennyimba ezitali ndabye ezitannaba kwabizibwa. Okitegedde kati bakulaze omukolo gwo nga gwe mutegesi, gwe muteesiteesi oba gwe omu ku bateesiteesi. Nga olina kuba mpagi nkulu, olina kulaba ng'olumbe olwo luyimirirawo, olina kulaba ng'ensonga ezo ziggwa ez'olumbe. Walabika waliyo emabega ebikusike. Lwaki bajjajjabo baagala olumbe luno luveewo? Kubanga oyinza okusanga nga bakubanja. Kati mu kubanja aye tojja kusobola kutuukiriza nsonga ezo nga waliwo olumbe olutali lwabye. Kati bakulaze nga mulina olumbe lwewammwe nga muteekateeka okulwabya mwezi guno. Ne bakulaze nga mugabudde abantu bonna amatooke, ennyama biki. Ne balaga nga gwe osembyeyo okufuna. Omuntu asembayo okufuna bulijjo y'abeera mu bategesi. Ewaka nga mwategese omukolo, abagenyi wano batudde mu kidaala be mulina okufaayo ennyo okulabika nga balya obutabageya, oluvannyuma mwate mulya bukunkumuka oba mulya luvannyuma. Era n'ewaka omuzadde bw'abeera, omuzadde waka bw'aba akyaziza abagenyi n'abaana ewaka, bonna bonna baba begera emmere ne babateerako emba ne bakola ki, omuzadde ne yeeterako oluvannyuma. Kati obuvunaanyizibwa baabukutisse. Naye twagala tulabe lwaki emyoyo egikuliko gyagala olumbe luno luve mu ddiiro. Kati katulabe ekirooto ekizzeeko. Era mu kiro kye kimu neefuna obubaka obwazzeeko. Obubaka obwazzeeko nga mba yadde maama wange, kuba maama wange nze mugalanda. Ni myaka asatu era bamulongoosa nako nga tasasulwa kudda mu zzaala. Naye nafunye obubaka nga maama wange azadde omwana omulenzi. Omwana oyo yazadde nga mulenzi. Kaakati omwami ono ekirooto ekiddako agamba alina maama we mubuli we yakoma dda okuzaala, bamulongoosa nako ng'akomye okuzaala. Naye ate mu kirooto omwami ono agamba nti yaloose azadde omwana nga mulenzi. Okitegedde? Kakati oyo si maama wo, oyo maama gw'olota musambwa. Maama wo mubuli wo yakoma dda okuzaala, bamulongoosa nako ng'akooye okuzaala. Kakati waloose azadde omwana mulenzi. Kati oyo si maama wo, kati ogwo musambwa. Twagala tulabe kiki? Kiki ekikugambisa bajjajjabo olumbe luli luve mu ddiiro? Twagala tukirabe. Kati omusambwa gukulaze nga guzadde omwana mulenzi. Kati katulabe. Waayiseewo akaseera katono kale ebbanga omuntu by'atamusuubira. Twagezi olanga omwana atambula. Twagenzi olaba ng'omwana atambula.
era nga ne babakuga wetwabadde nga wajjajja waffe omugenzi jjajja waffe twagenzi olaba ngaomwana atambula ate ngaomwana neesibako ng'ajagala nnyo ng'oyinza ogamba nza muzadde mwana nze muzadde we naye nga maama ye yamuzadde omwana mwerubaati nga mulenzi ayamuzadde tetusanyu kabisa. Kakati maama gwewaloosa azadde ogwo musambwa, omwana olwamuzadde n'atambulirawo n'akulirawo naye ng'ate omwana alondoola gwe akugoberera buli wodda kati ogwo omwoyo gwe gukutuddemu. Ke katundu akabadde kagambisa wali, okitegedde? Fuba okulaba ng'olumbe lwabizibwa nga luvaawo, bajjajjabo bagenda mu maaso balina ebintu bye bakwetaaza bye bakubanja, osobole okutuukiza ensonga za bajjajjabo nga mu nnyumba temuli mulumbe lutali lwabye, okitegedde? Kati ono maama ogwo musambwa, maama azadde omwana, omwana akuliddewo atambuliddewo, omwana ye ggwe, omwoyo gutuddemu ggwe, oyo lubaale, okitegedde? Kansuubira nti otegedde bulungi, oyo lubaale. Mwabye ennyimbe bwe muzimala okole ky'oteekeddwa okkola. Siina magezi gonna ge nja kuwabula okutambula okwezuula. Omwana ye lubaale, obuvunaanyizibwa tubulabye bwe bakutisse. Mwabye ennyimbe bakugambye lwana nnyo okulabika nga olumbe olwo lwabizibwa. Kale kiro tekizzeeko, omusamwa ne gukulaga gujjidde mu maama wo nga bazadde omwana, omwana akuliddewo, omwana atambuliddewo, jjajjawo baagala ensonga zaabwe ku sipiidi. Naye njagala okusaba bantu mmwe mulekeraawo okwogera nga muvumbeera. Omusajja oli wa kiroboozi kinene n'oyogera nga weematira, oyogera ng'ava mu tulo, baba mukazi n'ayogera ng'adalya. Kuno mubeereko odi ezimu ze muwulirizaako ng'abantu boogera nnyo. Mwe kibagaana okwogera ennyo kiki? Oba si mu yenfugigabe, okitegedde? Mwogere nnyo, omumwa muguteeke kazindaaloke essimu nsobole okwogera ennyo, tusobole okuwulira. Kansuubire nti mutegedde bulungi, weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.